ne Palace of Vipes president lwaki siye ya mugoba akati mainti Sheebah yasangibwa ya ino muzindalo Mamuli Katumba mubyala byakola bangu wa microphone yokubiri ne Sheebah vice president mulonde yasangibwa muzindalo ya guina namu nako so muzindalo gwera kutena ategeza ndi mukulu akolesha adoko wawe katugambe Sheebah afugisa mukono gwa chuma tauliza nsonga za abayimbi ensonga zibuliza naye katujukira meeting bano obuddo busengeke kati obuddo oli bwamulemo okukwasaganya obusengeke ngayagala obuddo bonabona bwe twajjidde ku meeting twazemu netambulire ku yenga y'omuntu yo amayendo bwe zimuyite green daddy wamuyite green daddy na okuva mu green gang. Ojayo bimuna bya no biteleka lokati na vikati ndoka tujja kuna musawa ya green ngato ya green chain ya green kati ya irobi badde bino yo eh meeting badde nzibera mu Uganda eza federation kuba federation itegezanze the federation yenze federation yegwe echaliwo ngao manye bitu bibira mu okutesa ebisebizu ngunye chicho eta meeting siwa chete chita kanyo kuwambu ya malobozi kati omukulu fena tuwaliba nyivu kwa ine nyike afe kumutima mwabake nsonga jibako wana kwa UPRS nantu waga UPRS ya baba senti nyingi ya baba bidebanga ni wanya nyula muka wo wakulu tu UPRS ya limu kati impia kati UPRS enkadi ya vamo kati nga wati wakeza kutugama tutandike chitwe chipia kwa tunadamu kugela ku UPRS enkadi ya tujiva kote vijia gena maso kwa banga yinaina tuwa tulemelewa lwa kwebuza segia ni katisawa zinufi na fina tukwati demu wa mwani president wa formulo jedi kenzo tuwa menti tuchivuga tuchiguse ya mandu jukila Mamuli Katumba mazomu kuwaliwa geno mufumi yawe umanyi ya laga uvulumi na chisusa kwa mwani musebata Mamuli Katumba tuweza kuma mati gojino uvulumi singa sebata mwalimu Green Daddy, mwalimu Kenzo, mwalimu Sheebah, mwalimu obulumi obubwe. Kusegira. Naye singa fena twakiza buli muntu ateke dobozi waggulu. Meeting tesa wakubawo. Mamuli Katumba baamu wa platform anyonyola ensonga ye. N'amawo ginyonyola n'agoinga emotion. Yanyonyola ki? Anyonyola ku myaka giba yingi like nga bobambe bulumi balina myaka giba yimbidde. Okuba nti balabanga abatafunyeemu. Nti yalaba embeera bambimbi kati namulwadde ate wakusondera kama embeera temusanyusa ng'omuntu ng'omusajja yena yena teyinza kusanyusa usegira kati yalaba nga atafuna mu music kyokka nga ate yasangawo abantu abagambibwa okuba nti bebo abamuviirako obutafuna mu music yasede bazisoloza nga bazirya kati yagoinga emotional n'asembera waggulu ntugezaako omugamba ne mwami Mamuli Katumba tutegeerwa oyina obulumi ku mutima ne meeting gireke gene masitogeze wansi nsiko kati twali tuyina bakulu be twali tuinvitinze nga tuyina ebitwe tuyina obubatu nga twali tuinvitinze UCC kati naye nga embeera gyateekawo tesaga kukkiriza ba UCC kutunyonyola tekigenda maaso ariko obudde yali alya bungi so nga vice president nakozesa obuyinza obumuweebwa n'amugamba agende wabweru amugamba agende wabweru mukulu kyamuyisa bubi nebamugamba neegira ofulumako wabweru ojja kugenda kudda oyingire ngaokkakkanya obusungu kuba obusungu obumanyi oyogerera waggulu bambi alemererwa okukakkana n'okufuluma ne n'abadatumya ku bakulu nti agendeko wabweru bwebamunegaomanye nti peace yagaana okukola na applyinga ki na applyinga force kusegeera voci ndowooza ng'omukubi bwe yagambye ndowooza tekyatebulamu tekyamutabulira bulungi kati Sheebah yakwata bubi Mamuli oba nga lwaki yakaaba kuswamuleko muka video nga akaaba kiki ekyamuleetera ku mbeera eyo kati Mamuli ekimukaabya wali yakaaba teyakaaba nga gyebamukwatamu wali yakaaba bulumi bwayina ku muziki okubanga tiyabbe osegeera kati
nene wageza kumu controlling nenga wama nyo kusungu bulimutuwa mengi jawa ufugamu kusungu we na tia kakana chichitufu na gano kakana atiko vichi miti nyariye inusi gange gina maso so vice president na mugamba agende kwa wabwelo yani mamuteika wabwelo paka uya kakana edikenzo na mkumi ya wabwelo with respect na mtuza na mtewe ya maso walinga mzei wafetumu HT Rwacha kwa sisi sisi ya mugoba kakati nga omayi nti mamuli Katumba gambia edwozi ya ite kawakumi kati omayi buli mtu alina icho ita emotions ndoza vice president nena nga vice president chema ya ino buinzo kusingane yali ya ino kumugoba chufula ya eliteka li mulagido kubanga so mugamba gena kuwa mwenu ne palaso vice president Rwacha sisi ya mugoba kakati Mainti Sheebah ya sangiwa ya ino muzindalo. Mamuli Katumba mubyana byakola bamwe wa microphone yokubiri. Ne Sheebah vice president mulonde ya sangiwa muzindalo ya guina. Namu na ko so muzindalo gwe ya kutena ategeza nti mukuru akoleshi. Adoko wa wewe. Katugambe Sheebah afugisa mukono gwa chuma. Tauliza nsonga za bayindi. Ensonga. Ensonga zibuliza. Ne katujukira meeting bano obuddo busengeke. Katubudde uli bwamulemo kwasaganya obusengeke nga yagala obudde bona bona bwetwajjidde ku meeting twazeemu neetambulire ku yenga y'omuntu omu bwiki kyali kiswakola era n'akwatibwako nga wamulaba abasinga bagamba ayina endowooza eyawukanako ku mufumula mufumule ensonga eyokujogerako kakati enza omuntu oza ku bantu abatera okuteesa mu meeting ezo siri kakiiko sirina bukulu bwonna na ye olokuwa nzikiriza ma ideology za gundi za federation buli kyemba nkuwa manyaga nkuwa ekintu kyenyini ne kyali ku ground nti omukono gwechuma gwali gwino okubaye waliwo gwetagisa obukulembeze bukwetagisa okubanga oli wa bold enough okubanga oyina ebintu byokolewa okusalawo nga kibaita omukulembeze ekitegeera kati Sheebah agwana okumwetondera wabashi ya kola chari chitofu. Ukwetu ndila Mamuli. Mamuli chaya gala? Gulaba chisadide kusinza kumkwata jamu kwata mkuba guwa wala. Kusinza nzi ya liku ground. Neka video kalanga Mamuli ya kaa. Kusinza nzi ya liku ground. Mamuli waba kumwetu ndila. Umutaja mwetu ndila nga ayagado mwetu ndila. Kwati wali nsonge mwetu onze saa. Ya sani di Mamuli okugenda kuwa wewe meeting zigene maso. Msaja kula kwa hivu na kazi. Tegwa na kwetu onewa. Akaba agamba ati. Mwamu kuata bubi, mwamu fumula. Mwamu nyigachi. Chagambe chigo muvi lako na okufa. Kakati, boba mwadde. Ngoinechi mwadde. Ovuna nzibwa. Buina kusinga kufa kubwe ejigu. Mwadu tuli antindi mwadde. Kati wano nina kwetu wala wengi. Wanga kukukela nga kumanyo inaishi wa necho. Ngoma inaishi wa usupolo kukula, ishi wa nesituka. Noja na hobi kula ngo ugende. Nesiza na uba mshinado kutuko inamo mkono kwa chuma. Osege ya. Mamu ya chumanyi mwade wa sukari, mwade wa ashi, pressure. Ama nye ngeja so kontroli nga minata kula bide yu metro kula sukari. Wanga ebedala, ayinzo kuma kumwade wa sukari, ne pressure kwa hati kwa kukula. Ne kumuntu omulamu obulungi baamukwata bulungi n'obuvunaanyizibwa kati awo kyali kyebaali buvunaanyizibwa weyokera agambe nye nnoze nyinamu pressure ne sukaali sigenda kudda wano masukuleegana basajja kangende mpola mpola naye tumusabira bambi muzeyi waffe omulungi bambi Mamuli Katumba awo ne bambi asuke tukusabiddeko muganda naye olulala era bagaana omuntu agikuba engoma n'ozina era olulala nkusaba nkuwa amagezi gano mukulu waffe tegere ebirwadde byo weekwate ng'omuntu oyo alina ebirwadde ebyo obutatuka Green Bed tuddeko emabega kati wali memba mu uma uma saagi memba kw'ebintu ebyo alina emotegere nagera nentu nina kusatu nga banyona nina emotegere nali nali memba mu Uganda Music Superstars Association tugambe nti kino ekibiina ekyazze kyaggyewo uma tekyaliwo uma kintu kirala ne kino kirala federation kyekibiina ekitabaganya oba ekyegattiramu association zonna nti federation
federation ya industry ngaba yimbi wona ne associations so buli mwana ne demedi associating ne te wali demedi kukiza kwa federation indala no ine demedi association ya associating tuba wali association zinyi wali superstar association wali homa wali AM Western wali yabakadongo kamu wali yababandi zona association yezo nane wo bera oli mu association chi ambulere yemu ya federation nage kwa mbilo mkulu mbosuwa wa mkulu president wa Fredi Kenzo nivaisuwa for Murungi akwa so Murungi mpisa mchala Sheebah kati emili moja uma mbolo za jari chi ila kati neja federation emili mochi uma mkaso kwa hivyo kwa associating abantu wa ina ndiwoze zifana gana apegatizi wamu chokate cha federation siya ndiwoza chibine chifederati nga buli muntu nga ayimba mu gwanga Uganda bo imba kadonka mu ngova mu kadonka mu association ino federation ye kutwala nga bola ba fufa weina magogo atwala fufa federation ye bikwataga no mpira yo na mu Uganda kati bikwataga no kuyimba yo na mu Uganda omukuru Eddie Kenzo yavunanizwa kwa sawazi ne umachari chibina cha bayimbi niraga bagamba chibina buli muyimbi cha ino kubera atachali mubezi chibina cha bayimbi wechi association ya bayimbi in a federation ya bayimbi neche ja changa gwete walimu the chant walimu na limba superstar oche ina association nawo sokole iyo na no muyimbi na sokole na gamba abayimbi be watu geze chireka chireka musician is association manya oche ina association ndiaba gatire wamo baba kunganya wamo baba ine ndo zifana gana mu associating ne federation ye betete do kutwala zona kati ya ngatumaliriza Mamuli Katumba mwamuchali deko ne manyembe era jali mu oba mwamukubide ne kasimu Mamuli Katumba zezingaze sina mchali akusaka kulimba kubane shuka ntegeredi wanonti nti alikuti mulwadde saa wochi mulwaza wenali nenga babaga ntu pressure kisuka yo bete bili kebe mtu so nokugamba bugambi genda ke wako mu lino lwala pressure ne sukari prince ngachike fwe bagamba okuva na chifoje obado we wali etaze na okuva wo bulile bigenda maso ne oba ne pressure ne sukari waganti fuma muko wa wagenda ke waka bisolo okutuka mu mazima ne bambi amuyira tuma tukusabira ko suke ne nsaba ne baganda bafe a federation wakati muyimbi wa federation ababa dino obusobozi bagana mchaide ko bambi mudwayo jali mkana kuna mungatu mbatu mzee wa fomuru